Da olunako olwalero okusobola okubanga olinaffe oli ku program emanyikiddwa nga Perception oline Grand Abbot Da West Zulu era nga olunako olwalero tuba tuwunzika sabiti eno muze bayite ennaku ez'okukola naye tulina okukolera ddala kuba twesettingire agenda ngaffe si muntu mulala kutudifiningira. Ulimu program itidua Perception era nga ndi musanyufu okuba nga kuoli era n'okuba nga ne kakano wendi wano olunaku olwaleero. Omulamwa gwe tugenda okusoma guyitibwa Exposing the Degenerates. Tugenda kuba nga twabya be tuyita ba degenerates. Kwegamba a degenerate aba omuntu in simple terms, it is a person who has lost the physical, mental, and moral qualities considered normal and desirable. Kwegamba abaina are showing evidence of decline. Aka wansi. Kati abantu abo abase wansi. Abata ina chetwita African self worth. Abata chali mu order. Tebacha ina chetwita distinctness of structure nge mabega previously. If you don't have the distinctness of structure as it was in previous days mabega, oba degenerate. Kwegamba simply mu science chandibade a degenerate is condition when somebody or anything having reverted to a simple form as a result of losing a complex or adoptive structure present in the ancestral form. Katuobanga wa losing that structure, adoptive structure, eneyisa nenkula eyo kubanga tusikira okuva mu bujjajja bwaffe n'obuddugavu bwaffe ng'abaddugavu. You become a degenerate. Naddala nga gagakazi ag'emyusa bw'olaba ng'omuwala ayemyusa mugambe that is called village excitement. In fact, not even village excitement, kitegeeza omuntu oyo aba musiru era abasitera obikola ebiseera ebisinga baba balina lack, low understanding capacity. They are not fit. Kubanga ba ye yononye. Ndoza jo mwalabye mwabaddeko program. Ngeri je twasobodde okusoma. N'olwa leero. Nja kuba nnyo wa history leero. Ngenda kuba wa history nnyo. Ate ngenda kubanga nyinyonyola. Ewamu. Scientifically ne historically. So kuno okusoma na gamba ye nyingo oba gwegulinga omunagiro abantu mwe betegekera okuba nga bali ya kitingo banga beyisaamu mu kutonda n'okuzzaawo enkulaakulana yaabwe ey'oku ntikko okubeera nga baweesa olulyo lwabwe ekitiibwa n'okulwongera mu maaso. Nsonga nkulu nnyo era bwe tutunula ntero bagamba ekigambo nti the evolutionary scale that weighs nations and races balances alike for all people. All peoples ninzani eno epima abantu abolulyo oluddugavu oba olulyo ziri enduyo engwira. I'm concerned with black folks today. That's what I chenino kola n'amawanga gagabaddugavu byonna byonna bibalansingo babyesuuba ku minzaani yeemu nga yeyabantu abalala mu nsi of which tulina okuba nga tusukka
okubanga okubalancing okwafrika tube bantu bazito tufuse abantu abanafu lwaki kasatu namanya nti kati tuli kumpima yemu kubaka chatemwe mwesa kuminzani ebasa wansira ganti muli kumpima yemu kitegeza nti olunaku olumu balance enu eja kulijestalinga enchuka chuka mu bantu abadugavu akazita akaffe kituta done impact ngazi twateeka wedda mu bisere ebyadda kaberenga kansuso nnyo era nga kamanyi tetwagala kubeera banafu ku minzaani eno oboyagala kubeera munafu beera munafu naddala nga mmwe abeekweka mu nkola zaffe ez'ennono ne mulimbiramu abantu ne mufereramu abantu mubanga story ez'abaluma zengendo okunnyonnyola jo ne mabega baganda baffe abava mu bitundu ebimu ebyomu mambuka g'eggwanga lya Uganda ne mu maserengeta ga bugwanjuba bangambye oluganda lwajjo lubadde lungi nnyo era bo balabika babuze ne magamba temwabuze mufune bufunyi mutambi muddemu mubiwulirize buto era musobole okubanga mwe verify ingira ku information yenu chovola banti akasera akamu mbagondezamu ne mbateera mu kalimi akatini akayitibwa oluzungu ewamu muleme kwebuzaabuza kuba ebigambo ebimu mugambe ekyo kisusse nnyo tetusobodde kitegeera so if we are to believe the divine injunction we must realize that the time is coming when every man and every race must return to its own vine and fig tree wetukiriza oba wetuba tulina okukiriza okudda mu bwetowaze obwennyingo ey'ebyobuwangwa n'okumanyibwa okweneeyisa yaffe ng'abantu abaddugavu abaasooka ku nsi eno tulina okukimanya nti akaseera kati kazze buli muntu ssekinnoomu na buli lulyo lwa muntu nga lulina okudda ku muti gwalwo olwo lulyo oba omuzabbibu oba kwegamba tudde ku mutuba simple terms eyandibadde ekyangu awo era ne ku nsonga eyo tulina kwevumbula nga abaddugavu nakwemanya abasinga batandise okufuna excuses okudduka olulyo oluddugavu kubanga tulinga abaleeteddwa okukkiriza nti olulyo olw'okuba omuddugavu kikolimo era terusobola kumazisa kintu kyonna nga tewaliiwo kuyambibwa kuva eri ew'omugwira so you have tried to escape the negro race nga let me call it as the racist nina authority ekuyita negro kuba china negro mentality so si mwenna wabula gwe omu kati abantu batandise okukkiriza nti no this African old negro race is unworthy and that it has not accomplished anything it makes you to be cowards nabalabanga wano mu mupiira ejiwedde let me clarify this statement kanjizemu bulungi ogitegeere bulungi let me rephrase it so many of you or many of our people find excuses to escape
or to get out of the Negro race, because they are led to believe that the race of the black people is unworthy and that it has not accomplished anything. Emepira wejita andika nobabuza. Ah, old couple attendisi. Jibaliye wansi. Zendi mu Germany. Mubata niko kogira. Zendi ndi wa Spain. Ndi mu Spanish. Abamu notubama nina chita Spaniard. Uba Spanish. Agama zendi mu Spain. You look at the face of this African no gamba. Look at this coward. Aduka mululi olwe. Nganom gamba lwachi Spain. Tainza kugamba oke. Okay, lwakuba yali koloni yafe. Twajifuga from 711. Paka to 1502. Nganecho tachimanyi wabula. Aliweyo. Noba ulidanzi ndi mu Italy. Eh? Nomu pira bagamba nzanya. Fetuzanya chi Italy. They have escaped. But you can't escape. Kubanga lanjo jirina uliwa mukisa. Kubanga ina lanjeyo. Singa waluwe mbeira yona. Mwena vegano lujulu waba dugavu. Nemuke iranga mwena mwena mliva na magoya. Nga lanje genzi. Kubanga the only people we baitaba son of God. Abana baka tonda. Bataba niba ra. Amon ra. Oba kepro. Oba pata. Bababa dugavu. Uluokuba antino. Tumanyi amanyi ge. Gayo lekebwanga. Muchitanga alachi. Echenjuba. Iranti atuwala anji. Etukuma. Okwe wala. Okubone reze kwa zibaita. Ultra violet rays. Eziva kumusana. Ogu. Jugusimba. Jugutambulira era bwetugenda ndoza plate ya 16 mperemperu yogera ne gamba plate ya 16 eno yalinga kwalinga ku kunyonyola okwa Akhenaton nga gamba chitange atakulabye ya talabi mazima kuspidi jo tambuli lako otambula ama yanja ensozi nebibira modachi kambale ya kasale uruwama nyigo webali kunkuma abata tegira plate yo chetegeza yali ayogera ku manifestation aga solar energy ama nyao so tugenzo kwesanga mwe abagamba the African people are unworthy. You are the ones who are unworthy because you are not contributing to the uplift and upbuilding of this noble race. Temu contributing ze temu kozechi mufeze bufezi mwononye abantu ne mubatamya ne chandiba de chafi. Tukiriza chetuita the un-African verbal propaganda philosophy. Ebi gambe vitali vya chifirika. Ebi yao kujuete ka. Ebi yao kufera abantu. Ngaba itamunso mesi azabwezo. Nga mchitabo cha Madoc. Edward Madoc na chigamba. Awandika kinono kitabo bakisoma wansi mu South Africa baganda bafa bazulu baba somesa ebintu ebyo abandebere abachwete baba somesa bavakaranga jukira unagamba the vakaranga baba somesa ebintu bino ne baba siriwaza ennyo Mudok awandika mu kitabo kye basomesiza mu abadugaveri nga gamba nti abadugavu mu bitundu ebya South Africa bajja buzi
basanga ya abazungu nti oredda abazungu bali bayo era mu kitabe kyonna damu n'agamba abantu bonna abali mu East Africa oba mu buvanjuba obwa semazinga Africa nti bonna si baddugavu n'ategeeza ebitundu ebigendera ddala mu kyenda bazungu era balimu omusaayi gw'ekizungu. What a thing to teach people. That is called an African verbal propaganda philosophy. It is an African. It is anti-African. Era nakutegeeza nti abaddugavu bajja buzzi ne batandika okwenkrochinga ku ttaka ly'abazungu wansi. Unfortunately, ebitabo bino bye basomesa abazungu mu England bisanga nga basomesa mu Liverpool, mostly Liverpool, one of the racist cities mu Great Britain. Ebyo bye basoma kati era tukana gamba lwaki temuba kuba ne bagenda obaba bajja ne ba attacking eno amagezi gali amalala agakwata ku byafayo bya Afrika bagasomesa families zimu na zimu family eziri mu kufuga kina gamba kyovolaba otuka ku muzungu mwe bemuyita mbo bagezi no mubuza nakubuza ovawa katugamo musanze mu Finland obaye umusanze wanagamba ba mu Finland no Finland your capital state is Helsinki ngasanyu kagamba ewo jitegedotia wajawanu obabo bo mugamba nze mva mu Uganda ngakubuza where is Uganda tamanyine je bayita part of Africa secondly tamanyina ikwetawo eyita chokanga ina globe ne atlas munju kati gwe olwo butumbavu obwakutekebwako kye tuita dedicated ignorance novayo nogamba abazungu bategeera nyo bagezi tamanyi na weita ekitegeza tamanyi the geography eyandibadde kwasa ya globe amanye ekintu kimu kusosola mmwe kubalabanga abantu aba wansi tewali kalungi kali eno mu nsi yammwe ebisigadde abisanga ku meeza lwaki kubasinga banamusomesa eri abasajja bakola da civilization balina ebirombe neki balina amafuta neki ne zaabu famire zo neza abazungu zijja kudduka zijjeno zitandika okwa olw'omululu gwabwe okwagala okwegaggawaza kati ziwe contradicting ne ziri famire ezikontrolinga ensi. That's why they have made them very stupid the path you've chosen to take. Number why you have gone to a capacity of accepting these intellectual vampires that have employed the mode and the philosophy of propaganda. Anyway, what is propaganda, Grandabot? Propaganda is information, especially of a biased and misleading nature, used to promote or publicize a particular political cause or point of view to a certain people. Yeah. Information aina ekonda neko ngera wakubuza abuza is a misleading nature ngakozesa okulaakulanya n'okutumbula okusaasaanya ensonga ezimu ez'ebyobufuzi ewamu n'endowooza mu mbeera ezimu kye tuyita point of view. Grandabuti ate endowooza ez'ebyobufuzi zijjiramu wa? We have religious control obufuzi obw'amadiini because all those political vampires baswealinga holding either the manual of one of the two manuals of human control, the BIBLE over the QURAN. Awo zebakwasa ne balayira. So a person alayira nga studde somebody's manual of human control tomusubira kuvaamu bibala na bibimba eri muddugavu because he swore in a false book, he swore protecting
the propaganda system of the attackers, of the invaders. Chovola babazi bienyo sente zamwe. Neba kora chomu solo, neba soroza. Namuli yao. Because the propaganda system has done more to defeat the good intentions of the races of black people than even open warfare. Open warfare, takozenyu. But look at the religious propaganda. Tunulira, abavudeo neva manyanti kati, mutandise, mukoye religious propaganda. Kati mwagala kujamu spirituality kati ne baba ferera yo. Now let me tell you, bino mtero binyumya nabamu abali ko edda ngatuchasoma breakfast in Africa mwachitegera engeri je baba feramu. Now kati kansoke, now let me blow them because we are exposing the degenerates. Abantu bano bajja ne bagenda ku radio present home, ku TV present home, ali interested in getting money. Ayagala sente. Ngatali interested in the welfare eyabantu abadugavu. Grandabut, weba genda yu bakola yochi. Bakola ebintu bino wa manga. Aja na gamba nsudiyiza akalango kange. Kampitira abalwadde bange ogenda ka voicinga nkuwe mitwala ameka asatu nomugamba njagala kakadde nagamba kale njakuwa nkaaga kati ono nakwata akalango ne batandika bakayiya awo producer PD owa radio station oba wa studio yonna eriyawo. Batera nyo kwa gala marubozi gaba kwa zivo ku radio. Kwa wateka nyo ku radio. Ku TV mbo batini nyaba laba TV ya te radio. Zivu lizizwa ne mumotoka ne walala. Nebatu ula. Nebata andika okaya. Follow very well. We are exposing the degenerates. From there, ngenda kuva kuba na abafirira mu African story. Then tugenda genda in the European story. Mwebatu ula. Nemuta niko kompozinga. Okaya. Tuteke mchine chigambo. Nga kugamba oya yefu denti omusawo w'ekinnansi. Nga kugamba neda. Guteka mwe binaba yita. Onchitegera. Ebi gambo byono. Bieba yiza. Nona akola ku radio. Akola ku TV. Biebi gendo bayita. Babi kompozinga chitegeza ensongezo tazikola ko. Bayi yanjiye. Akwata ababi na akwata amalogo. Ajanjabe dalu nensimbu. Mboleto muguwe dalu. Mujeko mugu wango tuse. Muruja. Murujalwo. Batini nya batu alaba guwe dalu eri. Kanabaka teka mkutisa abantu. Kubala ganti. Aina amanyi. Baba no basajja ebisere ebisinga ne bateeka mu asimba ekijanjalo ne kimerera musawo emu weti akubulira ebizibu byonga tonabi mugamba natandika okuteeka mu ateeka mu awo embeere nyingi bigambo ne babi composinga babi yiya buyiya ne muna mawulire oba mukozi wa program oba ya muziki, oba ya achi, neba marobi iya. Nalioka gamba na yako teka omye, tuongere mwa kantu wekati. Ayongera mubu ongezi, sibi ya akura, wabula ye, ya gamba tuolozate, tuongere mkalika jaku itabanji, kabasike. Motegere mwe, ababi ulira ku radio, abobo naba feri. Nga bongira mwa kararake bongira mwao. Bata nikake kebongeramu nga bagamba nti yazalibwa nengo yasamirira olusozi olwa masaba era bo tuke uwe
yasikira jajjawe yalusamiriranga n'entaano ojja kuba oziraba. Awo n'ogambira ddala kweri. N'alyoka kutegeeza osasula ebizibu byo bamaze obikolako. Kasita owulirako osasula ebizibu byo bamaze obikolako. Ngogamba ngenze ku mutuufu. This is not a spiritualist. Taba, he's a degenerate. This is misconduct. Kati olumala nalyo kabusasanya kuteka ku flash ne bwetolola radio. Nga olabezo programs ezo ze bakubeza amasimu. Zikolebwa wali mu production. Baba kati ne cheunyisa baba n'omusomi w'ebbaluwa abo be muwulira abasomera ebyo ebibaluwa ebyo eby'ekisiru ebitabangayo baba n'oli asoma ebbaluwa aba yasoma yakola akatambika beyita nabo mbu badokita akola akakiviiri n'avaayo n'akola akamutanyanja bw'avaayo n'akola akabisya byambuzi na bateekawaga amannya agatiisa n'omugamba bisya byambuzi yeddira ki. Mwenchitegira, bakuteka kama nya agatisa. Nibata andiko kubira anga bakufira. There. Kati, wewuli lerinya nugamba. Ha! Oyo waza bango, oyo. Ha! Kangendezi bango keyo. You go. Kati, after. Obutambi buno butambude. Ngira nwe baba wa kali yako kufuisinga tukalaza kukaba kalango kadachi kange mchitundu bili bwebate kako kukibate kamu program ni kaba ita kukubakweba ito kusika erio bana abasajja bazita na bandi tiyakola bandi uvayo utiano ita ye karuza fe bandi nakoze bandi nakoze bandi bali bangambye zuru kola bandi nemba gamba nzenga nkola bandi bandi nkola yachi myama an African spiritualist mujitegera nene byange ababimaliriza. So katuwe batuka akatambika nuke bali code nzako ke basoma baba no mukazi expert omusomi na yasasulwa sente. Kati ya jana abalimba nti bakola obujulizi mbwa wa testimony. Kati nchimanyi muli eyo munyize mwa gafere. Now I'm going to explode your system and expose it. Temuja kuzanyira ku bwongo bw'abantu abaddugavu. Muleke abalonde be baba batambuze ensonga ezo. Muleme ate kuzikyayisa abantu nga mujja ne muzoononeramu. Ne batuka bagamba ne bogenda mu ebyo byabwe ebyobuwangwa bakubbirayo. Ne bogenda mu kyakika omuntu n'asigala ng'ali masikati he becomes an atheist. Ngada you don't believe in anything. Yet Africans can never be atheists. We are gnostic warriors, some of us, somehow. So, kati akatambye kasomedde doktori, kasomedoli, ebbaluwa ezo nekyebuzibwa taba nazo. Kino nno kye ndi mukugamba, nkugamba ku experience gye mbalabye nga babikola. Nali producer ku Great African Radio, that is one. Nemba producer ku Theo FM, ndi mu Western Uganda olwo. Nemba producer ate senior presenter ku Hits FM. Nga bajja n'abantu baabwe ne babigira era producer Mingo Lucy n'agira nze saabi recording ngebyo. But I didn't want to interfere. Mu sente z'abantu bagawagayi yajjana ino lugezigezi alemesa. But nze ngogwange kujja ki preaching against. Gwotegeere. Kati agenda n'asomera tabano na baluwa ajjanga abiyiya buyiya. Lumala obiyiya buyiya ne basuka bamuwa akachupa ka leading walaji. So compare leading yoyo n'ayiwamu. N'alyoka agamba aya tekamu. Bwateka mnaalyo kayiya wembozi nga bwetambula nga bweta abanotinze ko butini nalyo kagamba olwawo obujulizi we waluwawo stola we moya tisa tisao ne kanga abantu mu Eastern Uganda wonna
nti olio muwala nti manya yazali yazalibwa mama we nafanga muzala nti katata we nawaso mukazi omulala namukuzanga mwagala nnyo nga buli kimwamu wa pokitimana amuhongera ne sente nyinje nnyo nti we afuna omusajja yasoka namufirako boyfriend yasoka owokubiri we yamwebakako naye nafa nti kati natandika okutya lugambo ne lutambula unagamba lwaki anjagalako mbu yafa mbumbu abamu saluni olumu nga atudde tibana abakadde abatambuza pani abaita bateka mu nyostole yo mukadde okubuzabuza tibana makadde alivaita mu nga batambuza pani tuwe atukamu namutunulira nga bamukola ke mviri namugamba muwala go ineyo kizibu ne wandigize ne nkuyamba nti kizibu kinamugwe jangu tudde bweru namugamba bulai katoina musajja nayo ino obuzibu nti ono ne yebuzabuza ndi saagala kulaga nti sina musajja kuba nali mu bakyala bannange mu saluuni ne mugamba olimba n'olwamala naye nnoonya omukadde ono wapaani mbu kuba yali atambulage n'amaduuka ku maduuka mbu n'amulagirira ekifo w'abaamusanga awulira bwe bakusuka eriyo kati bwe batuuka eyo mbu bwe batuuka eri muganda w'omukadde nga ye ate mukadde kusinga ono omukyala omukadde n'amugamba ha komawo enkya kera kumachazu kukatoba kogwobuzato naba mu maaso jango ne trebiri ezamaji kaune mutandiko ka trebiri ezamaji ya sabazaji nto mbo musajja ono lwatuuka nakwata amajina agayimiriza mu line lino limu abiri asatu ana negagenda mu line eri nti empanvu okomeri nto lwamala nalyoka gambo omuwala ono ayambule mu engoye asitame ku jeri soka nti omuwala naloozi omusajja agenda mukwata namugamba nkugambye yambula mostama obo yagala kuyamba nti kati bwe yasitama nti omusota ne gumufuluma wansi mu bukyala bwe ne gujja ne guli ejeri soka ne guli eryokubiri ne guli eryokusatu ne guli eryokuna nti jegwasiko mugendo okulya galigo nagaweddeyo ne gumufulumamu ne gubanga guweddemu nti awo yagwa nazirika agenda okuddamu omukadde amutadde mu nju olwo n'abanyumiza sitole kati mwena mugamba omukadde oyo aliruddawa mulinda kuba wannamba mbukati olwamala lwagira ne nnyumizaako taata wange nti mboli step mother we yali amwagala ennyo yamukulizaamu ogwo omusota munda ng'obadde ofuna periods gubadde nga bulijjo gukuvaamu ne gugenda ne guli amagi musota ki ogusobola okulya treasure magi bbiri omulundi gumu kati ebyo bisitole bye babalimba because you are mentally ill muli balwadde mentally ne babaferera mu African stories nga siri tuufu kati ekyo kisitole kyagira nyaawo ne kikanga abantu akikisala nga kiboozi nange simanyi nakumanya ne ngamba kweri era najja I just refuted the story immediately nga nzize mu World Focus abalinga bagimanyi programu eyo kati eyo ne baba firirayo kati waliwe batuka ne bagamba omukadde yayina manya simu neiba biki bateka yawe namba ye simu hano awe n'otandiko gikubako eyo n'ogenda ne bakutikula ettafaali kati bali bali ab'obutambi ba asimbe kijanjalo ne kimerera musawo emu akubulira ebizibu byo nga tonabimanya abo bo bakikola we bati bomukubira kuba essimu ebaako wali esomebwa ono munamawulire gwe bakozesezza Traitor Against African Spirituality ebbaluwa eno enamba y'essimu agisoma in fact nga sinagenda neko ebyo kati newabaayo bano aboogera nga abakadde nga bavubuka bakola we bati bakwata pen ne bagiteeka ano mu kamwa n'atandika abakikolo nzadde nyakola mbagambe ng'ayogera ng'omukadde naye eba peeni nga gye batadde wano yes katubaabye oba mujjako tv mugijjeeko temugenda kulimba bantu baffe spirituality is not about conning people it is transforming a person from the state ebadde eya spiritual decay okumutwala to the zenith diving into nga jjo we tubadde wano nga tusomesa n'omulangira kisekwa njamukomyawo kati awo ateekawo akapenya bowulira abogera nga abakadde gaba gavubuka nga beekubye perfume bambadde emisonso giri eri ha bali awo balina zimaaka x maaka 2 motoka zabafere nnyo ezo
bali yao ne progress yekubye perfume katwe batu webate wabakoze program ngalinga ali mu studio bazikola era kubira na gamba kasidi kange ngasina kaulira tona katekam mwene mulooza anti jali kumpeo ababi recordinze ne mujjamu mistake ne editinga wano studio line simu mwe muziteka mawo ne bazikuba ne ziitamu ne bazi recordinga kuli no ulira kati obudde bwa program webutuuka producer chakola agenda studio line najifura busy ajikuba ko kubaba muwa airtime nateka konti paka lasti nti wameka nti wadachi kabweziti kati nakuba ku studio line kubanga temuba mwa aba mu studio akatambike kaba kazanya nakuba ku studio line we ba nebera busy neri na receive ngano nazirika kati gwe buli wokuba ulira eri busy eri busy obwe bisere bisinga ba studio line kati eri yeye ja basomera abaji switchinze off nti tojikuba kubanga ali mu studio olu akatambye olugwa ngaliyo kajisako obawa we mukuba tapikinga kati olumala akatambi ngaliyo kabagamba mbadde mu studio na ye esimu nzirabye mwe nababa bwatyo are we okay? We are exposing the degenerates. Tewera vila program jetuliko. Katibali, basimbe chijanjalo ne chimerera musawe mu. Akubuli lezivu yonga tonabimanya. Boba chikola batia. Bomukubi lezivu nga gambo jaku jane nkoko. Empanga. Takugamba njeru. Agamba mpanga. Kati. Boja. Waba ya zimba. Kubandi ye kwa ferera bateka nga kino ekiyitirwamu bibazimbira kabaka ekyemmuli ne walala kati nabala nti obuwanvu bwowa omuntu abazze abamu haiti bweti ne bweti kati bakuteera yonti agendo kuchima gwokubira nti omwana ajja kuchima kukubo akulete Boja agamba no baba bayingira wano empanga eyo jikwatira wano kati empanga no jirira ngiri wano masekati nga kukundi we watyo kati wojireta kine kiyitibwa kye bakola bateka mu infrared obutalo bwa infrared obo bugende wala era gamba takola kiro akola misana kuba boje kiro infrared jo jazira banga zaka taina ngeri jagenda kuba kati agamba akola misana akola misana takola chiro. Tiraka sasa wera sawa kumi nemu obato chajja. Infrared ziba zijalabika. That is the trick. Kati yao. Ate akwata infrared. Nate keno bu infrared nga mukaga. Mubuwambu bwa subira. Abantu abasinga bwe bajiram. Estimate. Neno kusaidi nate kayo mukaga. Kati ziba aku. Nga zaka. Kati jukire nkoke mpanga. Eina kubiyoya byayo. Tuina ze tuita waxes and steroids. Eba ako kale ze za blue. Ezaachi. Newo maro jiko ngola tebyo ya tudamu kubira bako kala ya blue. Ebe responding ako waxes and steroids zirieri. Ezo lanji zete kawe mpanga. Kucho ya chema vega. Newala ebe biteka ako kusikiriza ankazi. Atama nye ekoloji. Science oja muso mera wanumpola. Katika stoja. Zi infrared. Zi acting against. Ekintu ekirina kala ezo nga kivira ddala mu mubiri nti kino ekyoya kiba kiva munda mudiba gwe n'oba oyambadde kala ezo ziba teziva munda mudiba kyovula ba infrared tekugira kati enkoko lwakuba ekyoya kiba kiva munda kasita infrared zijikubamu nga yekyanga what happens the gizzard enkoko nkulu ekurashinga n'ekyanga omutima ne gukuba kati enkoko ne yekyanga nefa nga wakayingira oba wakagira boti nechanga nefa bagamba ha gwe bizibu byo byamanyi tula wali jukira bagambi osasule bizibu biwedde ne kati enkoko joze nayo namu yechanze ngo yingira wali bagambirawo o gwe bizibu byo bingi tu gwe gendo tule wali eri ku lugo nsoke malirize bana abagenze mu nsozi okutabala oloba kutenga to ze baguze baziyawo ku lubalaza okulaga nti abantu bangi
bakola koloni nga bakube simu bamazo genda kujinja lya gundi batabadde omulabe bamufumise nga akulaga nti waliyo abagenze okuyigga ebizibu byabwe mu lusozi naye nga tebali ye ngato yabaziguze n'aziteekaawo. Omaze okuyingira bw'oti enkoko y'ekyanzi efudde bagijjewo batutte wali kati awo ensaasira abasiraamu tetulya kyefiisizza tetulya bitasaliddwa musiraamu kati yeye enkoko gye ezo ze basala n'osanga abaana nga batadde wali n'amawojjolo batadde wa bali mu kwokya swahabi naveri aze kufuna bamuyita kifutali kifiki enkoko bagisiza infrared. So kati yao wemba gambi la china wagamba no wagamba. Those religious ideologies, ideas and purposes that act to control behavior. Those norms, wenda no tunuli, abantu ingeti jiba fuseba degenerate. Toina choso, bula kuzia. Na gamba, ofunya accident, o ina katugambo musai, o minus. Nga ina o minus, yuri asike mbizeri, nga buluna kwa liyako. Nga bamujjako omusaayi bano abagaba omusaayi ne bagutereka kitegeeza gwa guli composed kweno white meat katwe baba ku transfusing zemu obatofunya mu component y'embizi mugwe that was a by the way tucha alikubali ba degenerates kati wawo rumalize nkoko zezo zibatwala tena zone baziryamu sente ne bocha olweggulu olumalamu msawo utakufako yeto ululagire ilibwa kubama simu kula gali bizanti ngato ziraba o nyingi. Na haye jamwe ngato zinawe ziteke wanu katinga zigata kuzabali. Olumala nga gamba bijanjalo bibyo. Tugende tusimbe. Olutuka wali okusimba. Nga chiteka mu katingo chirinda msawo emu bakole ku nsonga zo. Olu waina banu. Banywa nabo wala jolwe gulo nga mazo kubba abantu bwe bajja bajira kubigere najjawe ngatto zema msa uneyanziza nkoze nga bwe betegereza bwe bajjawe ngatto mu nayambala okulaga nti bavaye eri mu nsozi n'ogambira ddala ya olumala aleti janja tusimaga kwata amazi gaba omukadomolo agenda ofukirire n'ofukirira gali mu silver nitrite quick grower ali muri oyu wako kati ne kiberanga chikula mangu itse booster gwe mwasigane kubirevu ngate mubirina ne onokerencha ngabyo ne birevu bijude wasizo osize kiro. That is the science, this is biology and chemistry gwe bali mukubiramu natekamu bamalo kutekamu ali eri munda ogendo kuisawo obuddo ogendo labe kijanjalo kitandiso vayo ngo gamba lero wano anzi jawanu ne bansaba obukadde 10 njabo muwa nkoko ye chanze nefa bizibu binji ate kijanjalo nkiraba kimeze olumala gamba genda wali kuduka ogule kitabo ngogule kitabo kati munda munju ja kutekamu mubamu entebe emwe nga bagitematema mu matabi ge meeting eriyawo etise kulaga nti yabyabo wangwa nnyo nga bakuti ba otula gamba tula alimu ntebe yaba jajja nga gamba kati tandiko wandike mu kitabo awo gamba wandike nsonga zo mu kitabo kati ngo tandiko wandike olwo ye ali eri kusimu akuba mu lujja abo kati namugamba omuzukulu akolebwa ati ng'omuwulire eri akuba simu taliiwo ngo tandiko okuwandika njagala zulu oyo ebibye bireme kuyitamu njagala ki ebyo bibeeramu ebyo ebyekitumbaavu of which tuina, we have to work for our own success not demising other people's success obuzibu obwo ati ng'otandika okubiwandiika sagala gundi agirebwa ati njagala mukazi wange Joan akomewo njagala ng'owandiika kati w'otudde no mu ntebe waggulu wali eri abaana baba bayisiza wabawo buno spy camera katini katinga baka connect nze kadda yeri olusi nkagena mukamu koda ne bali coding abyo nabyo wandika bateka kuchi computer eri mu kisenge jo talaba ne bali okabatunula mu byo wandise batunula mu byo wandise ono yefu dayogera kusimo no mwana nabi mu typingira kuchi
kusimu kati ateba ina smartphone wa mutaipingira byo ne bizibu byo byowandise ngeno yefura yogera kale linda ko male kanda ben kwate nono na ye kati wanuru ka message akalabye kaze kati kwa kalaba nasoma njagala mukazi wange Joani akomewo njagala ya bente zange zikubwirwa duna yagendereko bwe bityo kati enunga wali kusimu kale mbitegedde nange enda kola ku nsonga zo oluwakomawo mudiro olukomawo mudiro ngatandiko kubu ngatandiko okugamba agamba kati gaya biuze mu bigaye olumalo bigaya ngagamba sura wali mu muliro ngabi bijja olumalo kwata ko muliro webiti ngatandiko kugamba yagala mukazi wo Joani akomewo oyagale ya benteo yogunde ngugamba kitegedda atya kubanze mbiwandise nembirya nensuula wali eri yakuteze spy camera wano naye furadize kusimu mbutaliwo kumbe riba musindikira message ali mukulaba ngeri yakukubamu. We are exposing the degenerates, okay, these corrupt people aba corrupting obongo bwabadugavu mubere begendereza ngabwe mbagambye mujja kwa identifyinga ekitufu wawe kino kuba. So after olumalao ebizibu byo abata kugambye ebizibu byo ngatonda bimubulira kuba obiwandise kitabo gwoche gulide na kapeni obigayizo olutadde mu muliro olutandiko byo kyano ogambirawo mama nyabo musajja atandise okungamba ebizibu eri ekijanjalo kyameze ne silver nitrate quick grow abatadde mu wali blue wali zi infrared zasenko ko bye chanze ngolabira dala kati bayina akatabo buno obutabo bwa magic yobu obulika kafananyi ka Krishna kati bakatunga ko olubugo baketoroza olubugo nagamba kati ensonga zo bajjajjo kirizo zikolako teko mu mitwalo 5 nolio kozi jayo kubange urusi iro jawo esibiride ye ntanda noziteekamu nabika nagamba tula ku lumalo tula ko novayo ngagamba kibira agamba ha kati ogendo kibira mukatabo nga sente tezirimu that is deception kati angagamba ha ziba kusigalamu ensonga zo bandi badde baziganyo zikola ki ozikolako ne kati bakiriza ngagamba genda walio sena amazi obaku katapo bawa ngugaleta baba nakasigiri ngakali yao kali kamanda kaka tekazikira koyo kireza mu ebizibu ngamulio kamuleta oleta amazi ngabaku kanga akatasa obebbafu ngagamba naba muki mu maso ngunaba mu maso ne muno mungalo basobola okukola ki ochekinga ensonga zo olumala amazzi ogayiwa awo mu bafu ngakuwa kabini kanga gamba gayiwomu magamba gayiwomu gateke kuki kukasigiri ngoteka kukasigiri ngagambe sigiri wetandika okubako kyeyise kitali kitufu ngompita olweno weyefula akuba amasimu naye ngali mukuba olumala na gamba katusoke tu checking ensonga zyo gali amazi gali kulita agotana gakwatako kati nibali okabakwata nibakuwa ebintu ng'eddagala mu ngalo n'obinyweza na gamba nyweza tobita nganeri ebizibu byo bikolebwako tobita n'onyweza ogendo laba nga bikutta omuliro nga bikwokya gamba tota biziwo gawulira omuliro gususe ng'obisuula kagamba kati atensonga ozisudde kiva jakola ko bizibu bitinyo ekitegezo jakudde olulala awanonya okulaga ti ne waba kufezo gusose wasule ebizibu naye kati njakoma wo mulundi omulala nga ndi mumalirivwa akwagala kubba mu mirundi ngebiri kati guno omuliro guvaawa bakwata mayinja agawerodingi mayinja agawerodingi ne bagasekula bagase kulaga gawe rudinge bibinja ba rudinge babiteka mu petroleum jelly most vaseline katwe babiteka mu vaseline joko mu bicompressinga bwot oli aba petroleum ngakute nono ki aba
hydrogen aba mainja gano kastobi nyigabo tinobi compressing abile tache Twitter combustion biesa za nebi kwa ato mliro katigweno gambo msaji ayucheza ebizibu binjo cheza alimu kuba katube exposing eba naye mubamanya abantu bano katibu na vyono ulawa dagala likizene rio chane mungalu ulumala hae nga mazi nsonga zezeno tebana zuko lako katulabi katiezo zokazo kuteko amazi orogali yao ajana astura gali nga gaganyo kuja na jana astura kasani kiza akebinika na kasako watika kakasani kiza kebinika uvoli yao gendo kulira mbinika angetanso gira to to ngotani komuita musa wajangwa binike tandi senti aha ebebe bizibu kubye wakute bali mu bijjayo babikolako babitwanjulire wano nogira nogiro genola bikonye olukeseredde ddala gamazo okwesera tebi kati aunga bi bireke dao ngagamba jamu amazi mubinika gayo wali mukatasa muwavude juke ago wagata demu aganabye mu ngalo ne mu face ogendo gatuka nga mulimu ensimbi bine binusu bye de bya Elizabeth ebirike bituli nga mulimu aga nyama nyama bate kamwe ebintu ebye bitisa tisa kati nga biringa 10 na bigamba bije mu kimu ku kimu nga bo bitekao ku kabugo bo bitekao ku kabugo nalyo kagambo kitegedde kati ebye bizibu biri 10 byokutekate birala wabitadde soke tukole ku ebyo 10 buli kimu ngenda kikolera ke mitwala 3 mitwala 3 obone buba bukadde 3 boyino genda mutu byoke tutandike ku nsonga zo bukadde 3 tandike ku nsonga zo kuba ziri endala wazitadde nazo oja koma oba zikebere awo notira wo olaba ebinyama nyama ebivudde mu mazzi gona byo ku face n'ogamba naye nga biba binyama nyama kana kasanikiza kajana damu na omuzaako bwati bakwata wansi kana kasanikiza kebinika ne babiteekayo ne bakwata kando ne bagisanusa ne basanusa kando ne zijulayo ne bibeera omukati wano mu gafumba kando esanuka ne bitandika okugwamu n'olyoko kiriza n'ogamba nagenze wuli akola tawulideyo mpewe yogedde tawulideyo nsonga za kunyonyola bikwatako biwambu nyo bino byagambye kunyonyola yabikuteze ku kamera ne gwengo wulira olaboli takubulide bulombolombo bajajabo wabwe basobya kimwino tereze ebyo byonna tebabute babiyogera abo baba bapfere kati abo bawaku wakwatiddwa dda wakwatiddwa dda bamaze dda okulookinga mu bwongo maro okulookinga ng'ogendo otandika noonya bukadde 3 nga lwaki toleeta ente ezo n'ozitunda enkulaakulana ye yandikututte maaso mufira ajibbi abidde mu linnya lya African spirituality atali mutuufu that's why we are exposing them bakubamu ekituli atandise okufeerera omwo nkitegeera awo ebibyo atwala kati n'olumala gamba ensonga zino tozinyumyako walala mpaka otumalo zimaliriza nti buli gw'oyatula oba osiba bagamba kati lwonaagira n'omaliriza ensonga tujja kutwala oddemu oyigge ogende mu lutabaalo eno owulira olutabaalo n'ojja n'olyokozi noonya oba mukubi wa buteyimbwa boda z'abandi n'obateekako n'obakuba obuteyimbwa ku mutwe ezo ne zigenda twaliddeko n'obulamu ogenze kuziwa mu fere enkya n'alyoka yakuba omusonso ebigatto ebikolebwa mu Europe n'agawala empale basibira eri yeekubya akalosa perfume asoma amawulire ngaana ti musajja w'amaanyi nnyo nabba bwe batyo bwe bakozenga n'okugenda mu byalo buli weekend bakola embaga ngenda kuwasa ngenda kusuubiza kukola kino n'ekiro bayaye nnyo bayaye nnyo era nga bamanyi ye tebateekoze eyo mu bantu eyo abate wabula nagamba ekigambo Adolf Hitler kyeyayogera nagamba what luck to leaders that people don't think
Kat what luck to con men that people don't reason. You don't reason. Bagira nyo deron mwaba wala. Lwakuwa aina kama katu. Kama keksi yeku ya kalosa. Neba ziga. Bama nyinyo kuziga. We wali abawala aboru ganda abawu iranga abasatu. Bafuna yomu neba subiza bagenda kuje wakaba anjuli. Basubiza bagenda kuje kaba anjuli. Mwala ngaba mwayo. Soko tualeze mitwala atane waka. Otereze vye waka. Mutereze waka. Fetugenda kusoka kuja kuchara. Ne mutereze waka ne mukola chi jinatano ni jikula goli serious kumbe ya yagala kwenda ko bwenzi olumala nga kwata bafere banne we bachonga we bachiferamu nga bazivuga nga zika zimusota beyo kubya kawo kaliyo kamala bajjawo ne bukureti bwa biya nga buna ne bajja no bwa soda nga butano jukiro kuchala tebaleta bachalo nnyo banji nnyo muleta ba munda wali mu family kanaline muleta yo nabawala abalala abalunji okulaga nti family eriyawo mwebe muyita abalunji katwe batu kamu kuchala ne bagira ne banyumya ne balaga byonna balese n'omwogerezi kajubi azawo kuba ferafera ah jukire byote biba ko ndongo te biba ko ki kati bano bazze nabo baba benzi banne kati nga ba sportinga kati ono yaba yagalono muwala go yagambya ajja bana abannene ba sportinga buno bulalo obwalo obuli kuchalo bazze bwenda ko bamaze dofereza abalala mwa badongo be baferedde eri mu bandi kati bazze zenda olumala ne bachala ne banyonyola batusalira ebintu tujja kola kino batekawo embeera bwe guba mwezi gwa munana bagama mugu mukago omwaka ogujja tugenda kujja tukolo okwanjula tukole ki jukiro mwala tebana mtu wala na waka. Kati awo mulumaliri zao. Aba genyi. Bawerekirwe. Aba wala wako kuchitundu bawerekire kubana. Aba genyi. Ba mekinga chua. Ba jamu no chalo buferenga busatu. Agasigade gawa gasajja. Nga geyo kubye perfume mganda wange. Ebe unye tia waliye iringa mugamba. Ha! Tugude kubana wako leda. Kumbe bali mkuba. Mulinyali African spirituality. Chitali. Chirungam. Oluma lao. Mkuba weleke lao. Namba buwe exchange ingibwa. Babu za nobu za munumina woka kilabu chaka lunja kukusa nyukiruamu. Teka kilabu ke kalieri. Katibu nabu nobu walo obwaze. Okuraba abazo kuchara. Bonabu nabu butu waleno mkilabu. Echiveyo. Kubutu wala muloji. Nga babu temesa. Ngenjo gira ye machi ndie weyo gire. Wachasinza abafere. Mujuganda. Machi ndie. Nga babu tuwala, nga babu temesa. Kubanga babu enda ku. Nga bale keye mbuto. Aotebada. Nga bano nyakala kalala buli weekend webatyo. Bubi ya buli webalese. Baunzika mkubunywa. Mwabawala we mubamu nywede muge no kuja mkirabu enu. Jibaba kise mtusangane mkirabu. Nga bubi ya buli bukureti yobuna webalese. Nga buba kubie. Katienu tebate kamundala. Baba babenzeko kubuli bubi yobutini. Kabaka project. Kabaka project. Obontegera. Oli ne grand abbot. The grand master. Oli ku program bajita perception. Tukwasaganya ndowooza. Na ngeri gye mulaba mu ebintu. Then muveyo. Wanseyo. Jeba basibira. The same as religious propaganda. Geda kola muko ku history. Eyo. Watini nyo. Jakola muko history. So propaganda no mumu manyi. Abera even in the political view. Katye tuvu demu African spirituality. Those are answers za mwavu. Vibuzo vya mwavu. Njavi sangamu simu. Mwenaba antuso zita. Eyo tuvu deyo ndo za obatege. The just akonkuwa deko kasampo katini. In fact. Ngatetuna mali anakumaliriza. Awo. Bukoma ongo ulese nesente tebazi kuwata. Jineta anuwe kumize baku tade wali mkatabu zeza genze. Zino zino nyamangu. Ezo tebazi kuwata. Baku gambira uja gena mchifobwe chitiyo. Gireo zitekeyo. Bagezi nyonga. Baina kayumba baka zimbangeno. Nga wali yoruzi. Bagamba kuruzi ruwe misambwa. Oru. Terugende wakosa wa munana. Wabula linda kumuendo gende. No gamba kweri. Waliwo oluzi
otuka kuru zoro mbe mabali kujinja oluri edirika amazawe mabali ziba zino nzizi zafe zino ezensulo ziba ako chitengeja atibotuka yo bagamba nti gwe sente ogenda genda nazo kuru uruzi osene ya amazi bakuwa na kadomolo nosena ya amazi neba gamba ngatona sinayo mazi soko kasuko buyinja muenda mu mazi uvana bweno bagamba butwale ngo bukwati de munsa otojja mu mukono no tukeri no sula muto kamujukira kabera chi kabera much dense than water akayinja ako tu okasula mu nekakirira neka nikaleta ako ka sound tulu tulu nabo balabo biri tulu nabalabo satu tulu nabala paka webuwero muenda ngalwachi te baconnecting omuzinda lokuva mu kayumba kalinga meters ngabi bina okuvao ne cable connecting amwe mizinda leje jamazine baguteke no wansi wenkoma wo tusenera wansi wenkoma bagambo jakulira sound ngomukulu agenda eringa teka mu peni yenga onawalaze ngatandika wanzo kolo ajagira boti sentezo zikirize wali ku mutigo omuyembe oja kusanga olubugo zizingomo kati sena amazi vayo sena amazi vayo yakulaga tazikwata nako na yagabagazi swami gaberiringa galengira oba wakaziteekawo osena amazi totunula mabego galete no kumbuga bazi jawo bananga amangu walogwe manyi bazi tegula bagendo zitekawo ngomwana ali muyemberi wagulu ali mukulyambona bagendo kujango mwana yazitegudde ne chali cha tabu nyo bamulumba bitya bamuswama no muswama mukubemege minje okamala sente za foja ziza ate ngambe sente mbadde manyi bawadde bajjajja so that is the system. System bwezityo bwezibeera. Zibangayo nnyo tujja kugenda kuba ne mukushani system weno, but there is even a political system. In fact, mbadde nagwe gwejogera nene mugamba mulimu ebigambo abantu abamu ebatamanyi kwekenneenya. Ebatamanyi kwekenneenya naye statement ezo kanzireke zijja kuleta problem. Nemba denda bakolera ka analysis on those statements. Zijaleta problem ku Friday eno. Ezo zijja kuba za wiki ejja. Katuzireke. So now what is religious propaganda? Religiously propaganda can be a committee of cardinals of the Roman Catholic Church responsible for foreign missions, and this committee was founded in 1622 by Pope Gregory the 15th. Munzikiriza ezekizungu ezekifere nazo ezitali zaffe za kiddugavu ezenono tulabye nga nazo baziferiramu bo bagamba their propaganda is a committee kabakachiku akabaka lidinali abachachi Roma katulika abavunanyizibwa commission ezebu nalira ngira committee eno yatandikibwawo mwaka gwa 1622 ngetandikibwawo Pope Gregory ow'ekkumi n'abataano. Follow, goberera bulungi. So we are living in a civilization that is highly developed, though naively. We are living in a world that is scientifically arranged, in which everything done by those who the control is done through system, proper arrangement, proper organization, and among some of the organized methods
used to control the world in the thing known and called as religious propaganda. Tulaba nti tuli mu nsi ekulaakulanye nnyo. Wabula ng'ate tudda buzzi mabega ne wekenneenya. Tuli mu kubeera mu nsi nga etegekeddwa science w'ettima, nga buli kintu ekikolebwa abo abali mu kukontrolinga oba abafuga abalina endagiriza wala remote endagiriza wala bakikola nga bayita mu system baba n'akakiiko akayina bano tubakkirizise kino bano tubalowoozese kino bano tubagambe bwe kiti bano tubagambe bwe kiti nga bakitegeka bulungi nga kirina enfuga ennungi saba Kristu ani omudinkoni musinyori bonna de episcope ngeina control kutukira ddala eri waggulu kadino self refueling system, that's a proper organization era okay ba asha okay in the Pentecost church the greatest programmers babira ba choir bibacha sinzo okuprogramminga buli musumba wala banga mulinga abagize nga saba mass choir yimbe yakayimba because we are sensitive to rhythm kati nga choir batwala mu rhythmic madness ne mugira ne muyimba ne mukola chi kati music sets you emotionally so they use the mass choir after using the mass choir they use the ushers abaweereza ba asha asha yajjayo bali pastor baba planting mu church ababefula nti omwoyo gubalinnye nenga it's a program of the church kati abalala mwena ne muulira ddala nga mwoyo atambudde ne webuuza neze emyaka gyonna gyenzizi lwaki tanenya kati abo ba asha ne bajjayo mbe babaleeta mu maaso pastor abasabira watandika okuleeta vabodayoria tusabaigirawo emiti yes awo n'oyingira mu kusaba n'otandika okwogera you become emotional kubanga what you are moving under a template of confessing your weaknesses n'ozikwasa nti omulala akuyambe kati otandika omwegayirira n'omukabira n'amaziga that's how they do ekitegeera so mass choir naddala aba worship bebakyasinze ne baleeta ba asha after the senior chief himself the senior coneman the senior propagandist nayingiramu n'ebigambo with no help words of no help ne muzitwala as if they were true nga bakuyisa mu a story that never happened tegeera so that's how they spread what we call the Roman false story I put a challenge njiteekawo wano esimu ejja kubaawo wano nga tukuba nga twogerezeganya tulabe origini yaabwe eri luddawa origini yaabwe n'okufera kwabwe basinga kuteeka emphasis ku ki bateeka mu Arabia ne bateeka ne mu North Africa Arabia ne North Africa Arabia and Asia West Asia mistakenly called the Middle East where is the Middle South where is the Middle North and where is the Middle West
Jibaita Midwest, it's in the middle of the US. Western US. Ahenga bajita Midwest. So, areas like Atlanta. Story we baji placing, the Arabs fabricated the Roman story. The Roman false story. Baji fabricating. Naboche bakula. Nebe wandi kamu amanya gabwe. And they created a mythical figure in the center and began to sell it to their people. Nibata niko jitu unza area abantu babwe by force in what is called jihad. Nga, the Romans webaji perpetuating and abaji selinga by force in what is called crusades. Hirabli wawulira ngenda mu crusade. Crusade is the equivalent of the word jihad. The Africans, singa, if the Africans had become stupid also, nebadam okudamu okwe wandikamu story, ate yabbi weno mu Africa, ntiba wandikemu, that would be shallowness to a capacity of none worthy. So, our Africa tebadamu to reconstruct this story. Okudamu na bune bagamba nafya tuina we yafi, because already the story is there. Story of Osiris na jukusome sawano. The problem was, one, the Africans would have denied both stories, and then they would cling on their story that has evidence, a noble Julius, the African spiritual story. But the Africans absorbed, they drank to madness these filthy stories that have let them down to the lowest level of humanity. Stories in Obazi digesting and Obazi mira. When we see abantu abasinga okutunda these stories, tuina omukulu aitibwa Flavius Petrus Sabatius Justanias. Flavius Petrus Sabatius Justinianus. It's Justinianus. Flavius Petrus Sabatius Justinianus. This evil man, emperor of Rome, he came yajja nabiranga regaining not forcing the European centric story mu North Africa. Naji kuba North Africa, naji jia ku tribe eyaba Vandals. Na kuba ne Italy buto, Java, naji jia kuba itaba Ostrogoth. Naja na rumba na kuba ne Spain, naji jia kuba itaba Visigoth. Era mu mwaka gwa 529 AD, as recent as 592 AD. Ya codifying jebaita the Roman law in 529 AD. Teria inakubuza chikwata kudini. No one does this atakiriza Opus Dei yegenda mujao. Knights of Malta bagenda kumujao. Bagenda kujibao the Cafeterian Catholics bagenda kubanga bamujao in that time. So he's counted as a Byzantine emperor. Byzantine chitegeza ekintu ekyekwasaganya mu eitibwa Byzantine. I'm speaking about Byzantine. Now I'm speaking about Byzantine. The Byzantine emperor chitegeza, it is called the East Orthodox Church. Era nga it was mostly based where
wa wetu yina mu bitundu ebyo. The Eastern Orthodox Church, it has bases in Russia, Greece, Bulgaria, Romania, ne Serbia. That's the Orthodox, East Orthodox Church. Nagamba, the Orthodox Church is a Christian church, or federation of churches originating in the Greek-speaking church of the Byzantine Empire, not accepting the authority of the Pope and using ancient forms of service. That is the Orthodox Church. Federation, Federoyama Church, Agava, Muyekalu, Ezogera, Oruguriki, Nga Orurimi, Roku Savisam, why would they not accept Latin? Kubanga ya Yizibwa, Augustus, Yawandi Kamateka, Agachi, Agachachi, Ngaia with Latin, and this man ended up being he's a black man. Cut these racists, they said tetuja kukiriza toyo kutuwa nikira lulimi. Doliao, they resorted to Greek speaking, okay? Na yenga bote wakiriza authority ya kubanti, papa. Era this pope, ya jano na wakoze sa KCC in Uganda, lose ya manye, nebateke bitala kukubo na ataitayo. Biafano kufe bila la nebabi jao. Neze mtu kani ntunulira ningambo ba nze mulwadde am I mentally ill oba abali mu authority bebali mentally ill mwe this man nga church ye ekunganyiza wano sente ezigenda mu over 1000 and 700 years emyaka 10 mulu samu ngateza ngakoma gobaga yambe nti ettaka lyakubya abantu nti chachi Vatican yewaddeyo bweziti naye dukirire nti eno wabaddeyo ibola we wati Vatican yedukirida kudukirira kwabwe kuba wa unnecessary words of enchantment is stimulating a brain diarrhea makama abasasire. Kati omuntu ngoyo azze wano on a program of robbery ali mu kuchekinga sente zibadde zivenu zenkana zitya nga abantu webati bwe yajja nentunulira bana abaddugavu abataina na kubera mu office. Dr. Henry Clark atusomesa na tugamba no African person, whether a woman or man, should be allowed to access a public office unless if they can explain why slavery happened. Wabata sobola kuchinyonyola, they shouldn't be in these offices. When now as in the times of the Pope, direct from the president, you don't. You can't explain this. You don't articulate or disorientate. And so again, this man comes ngabivasa iningenda kano jebaita bukaminio certificate. It is called the certificate of thuggery. Nibajiteka ko chebaita the purple bull. Pope na bamu signature and a Bartholomew de Ras Casas. Negamba, instead of trading these Indians and forcing them into slavery that have souls to save in the future, let's resort to the monkeys, the Africans, who have no souls to save. A statement from the Roman Catholic Church. Jebakola. Nibagama mchifo choku tunda ba nwa red Indian zo baka kama mubudu. Aba ine miyo joku sefinge sere biencha. Katuchuse tude kuzine nchima ezaba dugavu. Ezita ina miyo joku gira kutayasa. Church katuli tete yetonde ranga kona ba dugavu. You allow this criminal, whatsoever you can call him, are running at this system we call a money extortion from the black people. Naja, memu kwata centers of over 170 billions. Mbumuteka kevi talabye mguze mu Europe. Mti papa agenda kuita wanukusalama lo tebyali watu gendo cha enchanga yone yaka. Kwevilika tibiafa. Mbatija. Nebalongo sengudo. For just one man. Ataina mugase riba antuba dugavu.
on their humanity. Ngane establishment yabo tetwe tonderanga. Nemukwata sebo nemumuyisa mungudenu. Nemugalawo business nezaba antu abalala ze nyumba tezijaba kumakubo papa taina zilaba. Kwe gamba you are making a way eriomu bi. Aje alabe ntikatibano banyumo kubaba gaga. Mumuyisa elimu mikubo vietaka. Mumugambe tetuchia ina sente chache tubye nyo. Mumuise mubyetaka mumukube mubinya amanyeye ndobo rutecha avayo. Ne wanuwe mumuteka wano na nara wanga ayita kawewevu akaseyeya. Amanyira ona gamba oha. Banu baba debaleta obumbi abiri ngechi wevu ayo buli mwaka. Kati baino leto bumbi nkaga kubamba labi bagaga. He had come on a mission of monitoring. Mwina vya bagaga bitu sewa. Kumu jiseri kuchetaka mkuboyo mubinya. Ajagamba kweyo. Katuli chiberi tuba bienyo tebacha alimu na kasente. He will not come back. Aonafe tuja kulekera wukuwayo. Nebo jaja banange bata andika. Okutani kukira bantu mweyo. Hey, papa asabire sente. Mweyo banetu katumulage. Nti mukama yatuwa mukisa. Mukisa chigo yabawa. Mukisa chigo yabawa oyu. That Roman God. Mukisa chigo. Atena bagamba just watch. Mwabadu gavumuga nyogoberere vya fayo. All the times. Three times ngaba pops iba jawanu. Mburida chechi dangako. Disaster. Disaster. Oli Paulo ya soka weya jawanu after nebafurumia the common man's chatter. There was upheavals. Niwaba wokuta kwa balango. Naba choli nechi. After the Pope ngavude wanu. Naachari de guru ne kasese. What happened in kasese papa unungadze. After ngavude we kasese chechi atu kakuluviri yoruari wo. After enjala neja negwa. And I warned you. Nemba gamba wajira wanu disaster mujazira. Because yali yakavamu Jordan. Nebajikuba. Bubi nyoba terrorist. Bulije ya linya. When he stepped in Central African Republic. Church atu kawo. Mshitegera. So. Na jawanu. From there. Ebintu nebye yongeri la dalo kuono leka. Netufuna disaster ye kasese. Netufuna disaster ye njale yali ye yama nyao. Esukuru myo kamala. Netufuna. Like oli. Boya jawali ye mabega mchenda mwemeka. What happened? Twazako erinino. Erinino weyaja na vunze mere yona yona na mataba after there was an outbreak of cholera. These men are escorted with evil. In fact, neche vange gamba, don't accept these men to come here. They are not worth it. Okubera wanu. The Africans ne baaniriza. Ne batani kobali mbasa pole ziva Vatikani. Ne mugurobe mitwala abiri. Vatican. Akasika ekte ya zanamunya. Kainobu zimbe bumeka. Kaso Gondrofa, Sister in the Chapel, Basilica, St. Peter's Mosque. Kati, gwe, oveyo, waliola vye yoko, no, gendo nonye, ekole reriri mu Vatican. Nene bali imba, nemuza omutuku vutali imba, nenga bali imbi enti sapule ziva mu Vatican zikole duayo. Kubakadi no urunana kumina wabili, ani yasoma manufacturing. Ani ya soma manufacturing. Ne muzikiri za wano. Ne being conned in a religious system. But still temwagala kuzukuka. Kati muta andiso nyiga wakatulichi. Muta andiso gireyo. Ye itachi. Ndi Zulu. I'm a black man. Hey. See. We have to go back to Sankofa to get to Twitter the great, the grand architect of the universe. So, but to die waliyeri, and I don't apologize to anyone. But to die waliyeri, the chief Orthodox churches, what's it called, the Eastern Orthodox churches, the term. Eno, ya East Orthodox Church. Ekoze sebwa nyo, if you look, go and Google for East Orthodox Church. Tam, ekoze sebwa nyo, muzebaita ancient churches, churches enkade, ezeda. Neba kugamba, mu Encyclopedia Britannica, then and the Roman Catholic Church Encyclopedia, volume 2. Gwekadi nobate wajisomo, you are leading people.
ngatoma nyina kusoma, you've not read those encyclopedia, encyclopedias, the Roman Catholic Church encyclopedia, and in volume 2 egamba the term is used in other ancient churches mainly of Africa origin tuba tudayo mu la Libela in Ethiopia, tuba tukomawo mu Dongola capital city, your kingdom ya Makuria, ancient kingdom ya Makuria, tuba tugenda yo ku Gondofa, the castle of Gondofa, siriku castle Gondofa. The Roman Catholic Church stole the name Castle Gondofa, nebajita Castle Gondofa. Castle Gondofa, Papa Jeba Umulira. You know, if you see the images, Ziberayo, Ochano Kutia. So that's where they stay. And anciently, Ubogena Castle Gondofa, agenda nebali. Abamukuma, Abiri Muomu. Bebaitaba Swiss guards. But Swiss guards, Kumbalasi. But engoye zaabwe bazireka obo nebweru with the Pope and they just go. Simanyo baricho bajichusa amuda, but now I'm reading from the ancient literature. Okay, so kati they took the system nebajita the Coptic, ngawulaba mu Egypt yewali papa waba Coptic gwebaita Pope Theodoris. Aba Orthodox bayino wabwe, the Roman Catholics by no wawe, so called Bagogorio, then Theodoris yowaba Coptic. The Coptic in Ethiopian churches, repackaging the construction. So when I gamye chigambo Byzantine chibuga chikadde echaba Greek. Nagamba to demo a definition ya Christianity kunze. It is a Euro-Gentile, Europe and the Gentiles. Greco-Roman, muba Greek naba Roma jebyabu. Greco-Roman psycho-philosophical vehicle of spiritual and intellectual enslavement that has three things at its end. The racial superiority of the people who created it, paralysis of analysis in the people who believe in it, and then perpetual empowerment of the agenda intended for it. That's my definition, simply. Psychophilosophical vehicle, it brings it to be a psycho, mutabufu wo mutwe. Philosophy, owaba gube daru. Psychophilosophical, aina spiritual and intellectual enslavement. Ateka obudu. Endowoza yo, no moyo gwa guteka mubudu nga. Chivamu ebintu bisatu. Okubanga waliwo aba dominating the white popes and most white cardinals because they are white. Kwaba bachitonda. That is the racial superiority. That's why ibyo nebifananya ibyo nabyo olaba bemukubye muziye kaluza mu byo nabyo mutimbye biri kwa ko ka baby so called Jesus. Byo nabi they have to look white. Okay? That is racial superiority. Then paralysis of analysis in the people who believe in it. Waliwo kugongo bala ko kukola analyzing bano n'okutegeera kwaba bachi abachi kiririzamu bagongo balobongo. Then ne wabawo che Twitter perpetual empowerment of the agenda intended for it. Chitegeza buli kasera cheyongero genda mu maso nga cheyongera mu amanyi. Tebacheta gakubulira kufuka mu protestant, kufuka mu katuli, kufuka no bakuwamba buwambe, they kidnap you gendo giranga bakuwaderi nyagwe John bali kubatiza da by force. It is a perpetual empowerment. You become a subject of them. So the Byzantium, chibuga chikadde chaba Greek, chatandikibwawo mu myaka nge bitano BCE mu maserengeta gechife chitibwa Bisporus. Kati Bisporus enaku zino we watu deje bayita Istanbul mu Turkey. Chadamu ne chizimbibwa Emperor Constantine mwaka gwa bisatu abiri mwena ne bakita Constantinople oluvanyuma lw'okubanga Nicaea bagideclaring okubanga the city egenda okuba efuga amateeka ne balyoka bakola the Nicaean Council ya 325 AD we ba creatingirawo Jesus. So
Bisporas is a narrow strait. Yamaz can't continue with it. Connecting a jibaita Black Sea. Kakaji connecting a jibaita Sea of Marmara. Kat Sea of Marmara. Wanwe waula jetuita Europe. Ukuwa kujibaita Anatolian Peninsula. Eyabu guanju wa Asia. Era Istanbul. Irikuma Serengeta. Agechi fochino. Katia nyanje ya Marmara. Simanyo baba aliba jukusomese zako. But the Sea of Marmara is nyanja antini, sisi, ntini, sema ya nja antini. Mambuka gabu guanji wabu ataki. Iranga connecting wako ka Bisporas, kako kantu katini. Chovula ba take riko pati ya Asia ne pati ya Europe. Aweba crossinga okujamu jetuita Mediterranean Sea. Ereo Bisporas after Ice Age uruagira nale tau balafu kwe ungero bunji. Black Sea ya jula. Amazi negame nyawo mu Bisporas. Negali yoka gaja negero dinga. Ebi febio. Yani oka wansi mu Black Sea. Usanga yo civilization zezali yo. Awe bako pastore. Jiba ita eyachi. Eya mataba ganowa. Mataba ganowa. But it was just. Okwe ungera kwa. Amazi nga tigasobla ita mu Bisporas. Atene geyongira water table nerinya olwa heat wave nereta balafu lyo kubanga asanuka era awoka connecting a Black Sea neze baita de Danadels of the Aegean Sea eyaula Eastern Turkey ku Asia Turkey iranga echifeche dabachi tanga Propontis aba Greek kati ze baita Danadels inalo strait eda je baitanga Hellesponti mubisere ebyedde linkinga enyanja Marmara ne Aegean ene wezulu geography sigwe twazokola tuli mukulaba bichi otukane tutunula balibe nkugambye ko oli emperor he is from the Vando ye muntu akola damage. You have vandalized. But baba bantu ba German. Abaku baba Gaul, aba Spain. Nebalumba ne North Africa. Mumwako gwa bina. Bisere vya AD. Ira nebasa kinga Rome. Mumwaka gwa bina tano mwe tano. Now webaitaba Ostrogoth. Aba member. Wa branch. Yabu vanju yaba Goth. Aba wamba Italy. Mumia kejo. So these Greco-Roman Eurocentric guys about Visigoth ye beba invading a Roman Empire mwaka gwa bisatu n'ebitano nebafuga Spain paka webabera overthrown by the Moor blacks abadugavu ba Moors mu lusanvu 11 eteke eryo erya Roman law code eya ancient Rome evamu kati zibaita the basics of civil law. Mawanga kati the Moors refused it. Unfortunately, tuchajitambulira ko kati. Bajireta. Bwe tutunula in these stories, zibajja ne ba printinga. We don't find anything. Nagamba gendo nonye, tusigaza idachi kantini. Gendo nonye ba emperor ba Rome. Tebadanga mukugamba nti there was a king called Herod. No, tewali yo kabaka akulembera Rome. Ancient Rome yali ekulemberwa ba emperor. Iranga tulaba kuba emperor tuina eno story eyo kuba ya King Herod efulumira mu gibaita the Gutenberg Bible. It's the Vulgate version. Yawandikibwa gubaita Johannes Gutenberg mwaka gwa 1205 mwetano mchife chitibwa Mainz Germany era it is called the first complete book extant in the west mubazungu and is also the earliest to be printed from a movable type katiba emperor abamu betumanyi mu myaka ja AD 12 AD
anamugumu edimu emuli oli Caligula itwa Gaius Julius Caesar Germanicus was very notorious na kutegeza yazimba Vatican abo ba Roman general yaitwa Julius Caesar yafuga up to 44 BC Gaius Julius Caesar yatandika onche baita the first triumvirate zibaitanga triumvirate yali afuga ye ne Pompe ne Crassus mu myaka ejenkaga nafuka consul mu myaka ejja 5-9 BC tubala tuva waggulu nga tudda wansi so ye jibaitanga triumvirate ye group y'abantu basatu abalinga bafuga abalinganga bafuga iranga esoka ye ya Julius Caesar ngaline Pompe omulala gwe bayita Crassus so tewewala kuwuliranga America yinoli gwe bayita Mike Pompeo kati ye Secretary of State yali wa CIA manya bagaje you just know where they came from so yokubiri triumvirate yali mu gwe bayita Antony omulala bamuyita Rapidus omulala Octavian mu 43 BC iranga tulaba wano be basajja abalwana ze bayita the Gallic Wars. Now, what happens of these people? Who is King Herod now? Guba gamba mubisera bya Herod, the so-called Jesus, happened to exist. Rome teinayo mukulembeze gwe bayita king. Nkugambye bayina zi triumvirate, nkuwaddeke ezimu, ne nkuwako n'amannya. Eranga King Herod gwe boogerako mbo Herod the Great is only mentioned in one book, the Manual of Human Control. Ninawa ne kitabo kya Roma ekiraga bonna abaali bafuzeeko wansi kuba emperor ba Rome. Herod never existed in that time. Tabangawo never. He is only mentioned mubisera mbu Yesu mwe yazalibwa mu kitabo kya Matayo esura 2 olunyirirwa 16. So when something nga it is to chiri anyway what was statement Napoleon Bonaparte ya jogera na gamba let me go and deceive them because history is going to be on my side. Bukagenda abalimbe kube byafayo bijja kuba ku side ye. Lwaki? Because he who controls the printed page and the printing age controls the thinking of the next age. Afuga akaseera mwe bafulumirize ebitabo ebyo nga yafuga ne kyekigenda ku page ye kyekitabo. Afuga akaseera akaddako n'endowooza yaabo abaliddako. Kuba bajja soma mu bino ebitabo bye balowooze nti byali bituufu. So kati bwe tusoma the Manual of Human Control ne batusomera mu kitabo kya Matayo esura 2 olunyirirwa 16 nti Yesu yazalibwa mu biseera bya Herod nga mu byafaayo bya Roma byonna temuliimu kabaka gwe bali bayise Herod kuba bo bayinanga na ba empura ng'okkirizamu ebyo ebintu ndabira ddala nga you are sick, you are mentally ill. Tutero gamba bwe tuti European history is fiction agreed upon. Ensoma y'ebyafaayo by'abazungu bwe bujweteke n'obulimbo obukkiriziganyiddwako kubo abagenda ofuga abaddako. So if you believe in history of the European man which is fiction agreed upon and you accept books as a Matthew chapter 2 verse 16 obaddemu oyogere ku gwe bayita mutabani wa Herodi ayitibwa Herod Antipas he's the tetrarch of Galilee. He was a tetrarch of Galilee. There is nowhere Wawandiki was a tetrarch of Galilee and even Paria. Nowhere. He is only mentioned in the Manual, the Book of Lies. Mu New Testament, mu Luke, abiri musatu, musambu. Remember, binobiendi mukusomera. They were written abantu watano mubabiri. Jebaita Roman Piso family. Katuwa uli langa ansoma Matthew. Oyaiti kwa Claudius Piso. Yeye wandikamu. That's how we created the stories there. They never happened and existed. Yeru wachitono nya Roman Piso family.
and Roman piece of papers njia kujano zikusulire wo. So nebata niko forginga jebaita the Herods, nebaleta Herod Antipas, nebaleta Herod Agrippa, baba yeri linyalia Agrippa ne Agrippina muzukuru wa Herod. He was the king of Judea. There was no letter J on this planet, and there was no Judea. Mumyake jojebogere ja 41 and 44 AD. Tewali wo Judea. Not at all. Sumerian civilization inge vudeo. Those days, Macedonia was ruling. That was part of the great Macedonian empire. But at some time, it was the empire of the Persians. Ngefugiwa gubaita Darius. Walo Darius the first, Darius the second, and Darius the third. Paka when we went in an agreement, ne Pharaoh yateke wako the Persians gubaita Neko. Bebas digging, bebas simeo jibaita the Suez Canal. Then the Eli yunti Suez Canal yasime wabazungu. Nothing at all. Cleopatra yajita kong agenda mu Egypt. Mkutuwala yo Caesarion. Omwana Julius Caesar goyaliyamu za demu. Mishitekele. So, nebatula ganti Agrippa wokubiri nti ye king wama tuwale mumambuka ga Palestine. There was no any king in Palestine. There, the high socks kings bako madda, the high tights bako madda, the Assyrians bako madda. There was no any kingdom called Palestine. Bamogera komu bikolwa bya batume. Acts chapter 22 verse 13. Then you believe in such things. And you believe in things you don't understand, then you suffer. So there was no tetrarch of Galilee. Nagamba tetrarch bajitanga the Roman Empire, the governor of one of the four divisions of a country or a province. Mubitabo bya Rome, there is no any tetrarch aitiboyo. Nsobola noba kuwabu naba emperor. Nebisera bye bafuga. Katutandike. Okuva mwaka gwa 27 BCE n'okutuuka mu 14 CE byebandiise ebiseera bya Yesu byandizaalibwamu bamuyitanga Augustus Caesar, era eyaddamu n'awamba Athens ne wayitibwa Agora. Agora, he was taking North Africa. Newabaawo eyaliwo nga 18 omwaka ogwa 14 CE BCE oba no CE jemuita AD nga ajeku Augustus Caesar aitibwa Emperor Tiberius. Ni wabawo Emperor Caligula yafuga okuva 37 paka anamugumu CE kati otubala tudaguru paka nga 24 January anamugumu kati okuva 25 January anamugumu. Paka, in fact, wetuba lidao mubisera vya Caligula, Jesus weyandiba denga, koli labirie, ebya magiro. So there was not Herod, mbateo yokano mbateza, niba mutema komu, to that is garbage. But Emperor Claudius, then there is Emperor Nero, then what we go, jebaita, the year of the four emperors, civil war, a year Rome, okuvan Lukaga, okuvankaga mumu nana, paka nkaga mumu enda. Waluo lutalo mromu kupu zali nyingi. Nekudako Emperor Garba. Nekudako Emperor Otho. Nekudako Emperor Veterius. Nekudako Emperor Titus. Nekudako Emperor Domitian. Nekudako Emperor Neva. Nekudako Emperor Trajan. Nekudako Emperor Hadrian. Black man yazimba jibaita the Hadrian Wall. Nekudako jibaita Antonius Pius. Nekudako era Antonius Pius. Nakomao. Nekudako Marcus Aurelius, nekudako Lucas Verus, yafuganga ne Marcus Aurelius, bakola nabo triumvirate. Bila Marcus Aurelius, atena asigalako yekanga Lucius Verus afude. Era Marcus Aurelius nafugane gubaita Commodus. Banobo na, nekuja Emperor Septimius Severus, the black man, jet black. Azala gwebaita Karakara. Karakara mu North Africa.
North Africa, Karakara, noyo Septemia Severus, nekuja kogo baita Patinax. Simu mbade no njira bide. Sigazi dachika antini. Call in live 0414698420. Tuogere. Nekudako Dadias Julianas. Nekudako era Septemia Severus nako mao. Mwaka gwa luenda. Chukumi chenda munana. Jebaita the reign of Karakara. Ngafuga nechitawe Septemia Severus. So there's nothing like Herod. Nothing. So if you accept into what we said about Herod, it means the story is bogus. 0414698420. Kutugeno kubanga tuita. You speak to Grand Abbot. Yes, TV Africa, hello. Hello? Esebo ani ono gwetwogedde naye. Esebo. Tesa sebo. Abantu basibiddwa bitasobola kusimulwa kati. Abantu kati bajjo yo bajukula bajukula bitawo bya historia. Kati oli omu bulte kintu atebera mu bayi kuli. Ja susuta. Esebo mkulu makanika. Kale sebo, batula biri. Amese makanika okuva ekatonga. Studio line is open 0414 698420. Osobola kujoininga discussion eno jetulimu. In fact, Septemia Severus yazala Karakara na damu nazala ni mutabaniwe gwe bayita Geta oba Jita. Erinnya eryo abo butiko balina erya Jita. Erinnya libeera lifanana erya wano. Kubesimu tuberenga tuteesa wano mudachi kazi nezisigaddeyo sagala kubiranga amba malirawo budde 0 4 4 9 8 2 oku kwetwayitidde okusobola okubanga tuteseganya naawe ku nsonga ezo ezimu ezibadde zikyakutta abantu. Waliwo nekino bando zibatu tusoke tukirike soko balekawa mbadde nchakutegeza ba emperor abo waliwo gwe bayita Macrinus yasobola okuvuga ne mutabani bwayitibwa Diadumenian mubonna bajita the book of emperors. The book of emperors and great rulers of the Roman Empire. Oyo Herod gwe bagambe yalagira emitwe gy'abaana bagisaleko bwate baduseewo. Jesus story is not there. Mubano bonna. Go verify for yourself. Gendo jinonyo bono nye jibaita a chronology of the Roman emperors. Oja kwesa nganga the story concept jo holding the so dear wasn't there. Aten chimanyi chiruma nyo okulaba ekintu munaye kyobadde ngo okirizamwe bange dene no sanga nti you have been hoodwinked, you've been moving on submission of forgery. Chireta obuzibu akasera akasinga abantu abamu babira nga bawulirira ddala ennaku kati we mu kifo ky'okwewozaako gamba ye yakkiriza atya batwakkiriza tutya ku myaka gyaffe okulimbibwa ebbanga eryo basalawo ne bakidifendingira ddala. Yet it's not late. Kusankofa
TV Africa. TV Africa. Allo? Allo, on coupe de voir ce que vous là. C'est bon, c'est Kati anti awo bakoze repeat ye chiro olwo chiro cha jo repeat bagizemu TV antenna yo irabika yibadde no buzibu kale sebo tebisere bisinga kyekyo kye nagamba kye bayita digital migration they manipulate the audios ne basalira eri wansi volume olusi ne tutatera kuba abamu nga mugifuna ate nga mu programs endala ebaddenga ekola ki ejja so ebifaananyi we bifuruzinga most of the times antenna zamwe kubanze wano mu studio mba ndaba bulungi nga we bigenda kubanga nina monitor yange direct mbera njitunuddemu awo mbera nga audio oba mbera nga ekifaananyi nkiraba nga mukifuna but most of the times digital migration nagamba chatwalira England emyaka 11 okumigratinga from analog to digital kubyobugagga byonna byebye mawanga ga Africa ne walala zibaita first world countries it took them 11 years okumigrating from analog to digital what of egwanga lya Uganda corrupt Uganda oloza yo kiba kijja gitwalira banga lyenkana ki kubanga ne kibaliko it is still a demo kit kintu tekinabeera stabilized bulungi era otuke yabamu babeeranga olusi ne signal tebazifuna kunsonge eno ya digital migration so kubosanga nga chigizemu adjust your antenna oba rescan your decoder lisere bisingo rescan nga decoder yo nobiranga ofuna obubaka obutufu makanika kato abantu bible bajitutenge kitabo ekirimu ebyafaayo ebitufu buli kyomubuzanga jayo kiri buli kyomubuuza nga jamu kiri n'omubuuza eno nga jamu kiri kati awo otandikanga n'omubuuza ebyafaayo ate ebyaffe ebitukwatako abaddugavu kubanga bwe kibanga kye kifuuse ekitabo ky'ebyafaayo abantu kye bali faalingako they should be able okuvaayo ne batulaga n'ebyafaayo ebyaffe in that book ne tusobola okubanga tukola ki tubiraba so it is not ntera nyo bagamba the Bible is not my book neither religion my profession the Bible is not my book neither religion my profession si kitabo kyange ne wankubadde dini okuba nti bwe buyigirize bwange oba omulimu gwange mgweni no kubanga nkola wabula we go there for references ezikulaga how it is unjust how it is not suitable to be the guiding star or to be the guiding manual eyabantu because it has resorted to being a manual of human control of which we can't accept that. So, about the Friday Nunjinyo, it has been a very good Friday. We shall be meeting again. Rokutano
Wairu chowiru bade. Programs ino bajanga badizamu repeat. Wamu musobolo zirabe chido. Obane muziraba. Bazizamu chido. Nga mauli de gawede. Kusawa onganya chitundu. Programs ino bazizamu. Ne musobola okuba. Nga mukolachi. Nga mweke nenya. Aba misinzi. Magamba kulwa program itidwa Perception. Kulwa TV Africa. Mbagaliza weekend ye nunji. Ashe.